Eno message njagala etuuke ku bakulu bano abasuubi group G20 abalidde ssente za Museveni okusobola okulwanyisa NUP Bampuuga baseggona akali amaggwa Muwanga Kivumbi Twaha Kagabo. Nsaba message ne batuukeko bantu muli bali bankwi twabamanya dda twabategeera dda naye tubasiriikirira. President waffe ye yabaleka naye ate ffe bannayuganda tetusobola baleka bulisi kubanga omuze gwammwe gwakwabuluzaamu muzze mu kutula ebibiina byonna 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 mu byabuluzaamu. Mukulu Mpuuga muzze mujja mu yingira ebibiina ebipya ne maane mubikutulamu mugenze mu programu zaabwokutuwaaka Dr. Besigye yagenda mu ddwaliro ebweru n'akulekera otambuze projekiti yaawo okutuwaaka n'ogiryamu ssente wa muzeyi Museveni. Essaawa zino eno tubadde twalina kampeyini yali egenda maaso ya free political prisoners. Free political prisoners n'ogitunda abaka ne bafuluma abweru wa paliamenti ne bagana okudda mu paliamenti. Prisoners muzeyi Mpuuga n'ogiguza Museveni abaka n'obazza mu paliamenti ne balya ssente. N'ebyonna byonna tubiraba twasirika. Niti tugenda kunyigira kuliiso. Twali tukuwa ekitiibwa ng'owa ekitiibwa. Naye tuli wa kitiibwa. Walaga omululu mungi nnyo mukulu Mathiasi Mpuuga. Okuteeka ttiimu kwa baseggona akali amaggwa, okutte ba Muwanga Kivumbi, okutte ba Bedi Bwanika, baba olese bamukaaku abaggwako edda, olese kasuubi gurupu, ka G20 kono kakutte abaka bonna bonna mbobayina bali mu ntolizo. Tubalaba bonna bajoyisi baagala bantu atwa. Bangi nnyo ono w'entebe simanyi mupi w'entebe simanyi na linnya bonna bajja balunkanira tiketi nga tuweza bategeera. Kumbe bazze kwabuluzaamu bazze ne projekiti zaabwe bazze ne missioni zaabwe za kunyagulula bannayuganda bo bayisawo zaabwe kufuna ssente. Kati tubalaba gye mulaga mwagala kuleka nga NUP kutusoma naye tekigenda asoboka ffe tuli ku maanyi g'abantu. Temugenda sobola kwabuluzaamu NUP. Temusobola kwabuluzaamu maanyi g'abannayuganda. Tuli ku musingi gwawamu. Ffe tuli ba people power, tuli ba NUP, temusobola tukutulamu. Muddeeyo essaawa zino wagenda waleedi ng'oyogera ku radio bate simanya balalwa simanya olwanyisa abavumirira simanya obwakabaka bwa Buganda simanya Katikkiro. Twali tulwanyeeko n'obwakabaka bwa Buganda ze sennono wali otuluddeko nga tuwanagana n'obwakabaka bwa Buganda obanga tuwanagana ne Katikkiro. Wali otulabyeko tuwanagana ne dikiteeta Museveni gw'otambulira mu ntoli ng'olya ssente ze ng'otunda bannayuganda.